masajja awo ffe twaluma mangu Kampala va ku bino byemuzereeti ffe tuzereeti nga tugenda mu covid babagamba nti ab'e Kampala boonoonefu so kati twogereko tuba tuli awo nga omukutu gujja ediyo ya Ssaabasajja egenda kutandika tutandika okuwulira eŋŋambo tugenda okuwulira etandise okuvaamu eddoboozi tugenda okuwulira ennyimba zaffe zivuga tugenda okuwulira abasajja ab'amaanyi ba Uncle Abbe baani bakakati mu kutandika awo nga kuliko omwami Ssematimba omwami Mulindwa Muwonge nga kuliko Shanks VVD kakati Uncle Abbe ne Uncle Kato bajjanga mu programu ya Shanks VVD ekiro Dance Mania yo yafuuka ba Dance Mania ne bajja ne bakyala awo kumbe bajja okuwamba Shanks VVD yali hosted nga bajja ne batuulamu nga binyuma nga baleeta omanyi comedy gwe ba Uncle Abbe gwe bakolanga ku stage na biki byonna baagenda ne babireeta ku radio ne bateeka ku muzindaalo era byayamba nnyo radio kuvaayo radio ekyuka omusajja akola akalango mwami biru y'amasannyalaze yiino nze ndeka sirina ssente okajjukirako nva nnungi ne mulongo Katolu Bwama bakulubulanga obwettabbu awo kati awo gwe nga mumanyi ganye nabo ngaawo bamanyi ebiseera nali mbamanyi kuba nali mbeerawo ku Bativara ng'era omwana weekukuutiriza tovanga wali nze awali nesembereza nnyo awali ebirungi bikumansukira tomanya nina obulango wano okubujjawo eddakiika nga 2 nzije twogere bitwogera tubyanguye tumalirize nawe nkute kuba nange ate nalira birala byokwasaganya kati ninyo katujje nga nawe amanyi ekisumuluzo kyo njagala mbenga nawe namanyi ekikusumulula lunaku oba musanyu nga manyi ekikukakanya waliwo yange yabeereza mesera nga naye abasajja abo mukati we baatuulanga okuyiya ebigambo ebyo nabo baatuulanga Katonda yamanyi kakati tuzzeeyo ku byaffe CBS etandika kati njala twogere ku Misa Kisemakulu omuyimbi ne CBS radio olugendo lwayo nze oluyimba lwange olusooka okuvuga ku mpewo za radio lwasooka kuvuga ku CBS FM 88.8 katonyeze 8 Omugabi Mulindwa Muwonge program amatagatafa akuba oluyimba lwange tondeka lindawo katini oluyimba lwe yakuba bannange omanyi abamu abo balaba abamu ezimu bazeerabira kati zino empya bwe zijja zibeera bizaziri alubamu eyo baali bagitantomedde ekituufu ate ennyimba ezo engeri gyeyindiwa tuli ku CBS weziri kubeera we lwasookera kakati weba yali 98 tondeka bangi tebazimanyi ezo tondeka mukwano gwange onanga bwemage ebyo byonna bikonjere ondekerani endagaano yaffe mama laba ogiyiza gitunge naawe va mu byokusaagasaaga ebyo ndibyogera ntya nditandika ntya mu bannange nditandika ntya okunyumiza baganda bange tomwagalwa yagenda ndujje nayo obusungu bunkuti oluyimba olwo oluwulira Mulindwa Muwonge aluzannya nentuula mu kkubo mu busoberwa nga sikisuubira nti kiribawo bulijjo mpulira za bannange wali oluleese oba ekirungi ekyaliwo edda nga bw'oyimba obulungi oluyimba lwo lukusookayo ne balumanya nga gwe n'okumanya tebannakumanya omusajja yakuba oluyimba kakati olumuzija mugamba mwebaza we bali kuba oluyimba lwala nga oluyimba ki konze tondeka gwe misaaki nti naye yalukubanga mbeerawo ku kyebusaabala nentuula mu kkubo kuba bwali buwanguzi bw'amaanyi nnyo
nga mpulidde ez'abannange mpulidde zino mpoze bino umanye emabega nga tonnafuna luyimba olwo lujja ku mpewo oba okozeekozeeyo obulalala buli awo abantu batamanyi bahaso nga nyingi n'enkuba enduulu n'enkaaba kati nga buli gwensanga mugabo mpulidde nga bagagwa nituka okuwulira kiki otegeeza luyimba lwange luvuza ku CBS kati barumala okuvuga awo wazzaako okinga omuntu okuzzaako olw'essanyu lyali lingi naye era entandikwa y'obulamu bwange kirungi oluyimba olwo ne lwagalwa nnyo mu sakozi z'aba artists terwagenda nnyo mu bawagizi terwapiikingirawo naye lwasambira akaggi era abakulu ku Bati Valley ne balwagala nnyo abakulu bonna mu art industry ne baga kajja kuyimba katulunga kajja kuyimba n'entambulira kajja kuyimba paka lwe kayimba ebyaddala so olina wano obulango bw'okkuba obulango oba mbwogere buleke ekituufu ate nga ennyimba zino mba njagala abantu baziwulirize bazimaleyo naye kale kasita tuzikuba obudde obulala nga toliiwo oluyimba olwo olunyumirwa nnyo muto wo oluyima Francis ali kansanga bambi mulamusiza lumuwoomera nnyo ne Musawo Davis oba mujjukira twaliko naye ku Papa's Sport olulala mwami sewo Musawo Davis nkulamusiza nnyo ebwentyo waliwo ne kanyina ze bambika Eroni Nanvuye bwe kali kawuliriza kazadde ne bebi banaye kulika bebi nzija kulya temuli emmere yange Eroni nzija mama yafumbye emmere yaye temugirya nebuli nabo nkimanyi waliwo abagenya bayinza okulya emmere yange ate era nga nsaba nkayiseewo kano ntegeeza bonna aba famire ya Senkole nti weekend eno gye tugenda okwabya ennyimbe ez'abataata Lukandwa taata Musoke ne ssenga waffe so tubeereyo ffenna abewa Senkole n'ab'emikwano twabye ennyimba ezo tusula mu nkya ennyimba tuzaabye ziveeyo tweyanza kakati omanyi obudde nabwo tuddusa njagala nga tutunaba kumaliriza research njagala tusiigire ekifaananyi CBS ne abayimbi kati njagala tuve ku research ng'omuntu naye njagala tudde ku music ono abasinga gwe bakazaako erya bandi kubanga yali afunye resistance mu kufuna airplay wannawali n'awamu abamu wakyaliyo abakyabali abajeemu mu ngeri eyo njagala tusigire ekifaananyi CBS ejyetya mu kifaananyi ky'okulaba nga music ono agenda mu maaso n'okutuuka mu matu g'abantu music eyo gwe muyimba kyemmanyi nti CBS ne bwe giriba myaka 10 okuva kati kiriba kya bulyaz'amaanyi abantu okwerabira omulimu gwe yakola ku music yenna nze sijja kusooka sijja kuba selfish kwogera ku wange eka music yenna ow'akadongo kamu ow'ekinnansi music babalansinga CBS kye yakola ya balansinga yagaba equal opportunities kati buli omu omukisa gwe ne mugumukola ki ne gumutuukako kyenkanye era nkigamba nnyo abantu ennaku zino abalina emikutu egimu olina omusanga naga ffe tetuzanya style eno ate bw'atuuka okwagala okutegeka kyatagenda okwakuubira ayagala ate ggwe mumuyimbire oba bw'atuuka okwagala eggulire ng'akunoonya tubadde twagalayo interview nze ennyimba zange tozikuba ogandiroko lwaki nina impact kati baani abanfuula okuba ne impact bw'olyoka ojja onkole ki so kyetwebaza ddala ku CBS FM kwe kugaba kye bayita equal opportunities yenkyenkanyi ate neteekawo embeera nti ffe nkiwulidde ebiseera bino lulinga akagambo kamu akatategeerekeka oluyimba lwo teluyita ku mpewo nekituleetera nga okuyimba ennyimba eziri ku mulamwa naye mbiwulira kati n'ogenda okuba nga oli akubyewo ekigambo nga kiwaawaala naye n'okiwulira era naye ate nebaza CBS nti yeesigadde ku mulamwa era ezo tezikuba okitegedde era ezo tezikola ki era ezo tezikuba etuzimbye nnyo ezimbye abantu bangi kuyiseeko ebintu bingi nnyo ebiyigiriza si kuyimba kwokka tuyigiddeko ebintu bingi ennyo nkakasa nti tetwandimanyise kubanga bwe tuli singa ffe twatuuka ne time nga batuyita busajja bwa CBS bubwo ngera nga bakituuka ne tukikkiriza nti tuli busajja bwa CBS so nebaza nnyo olukiiko nja kusooka kwebaza Irene Ssaabasajja olw'okutandikawo rediyo eno omulimu guno ogw'ettendo
n'abayambi abayambako kikulu nnyo kitukulakulanyiza era kyakulakulanya Obuganda era kikyabukulaakulanya. Kasemakula bigambo ebisembayo mbadde nsaba obeeko ebigambo by'ogamba abawuliriza ba CBS nga biva mu misa Kisemakula owaabwe omusiime wa Beene nze nkute abawuliriza ba CBS nsaba tetulyamu omulongo Katolo Bwamalukwe ekigambo kye yagamba nti tokyusa jjamu endala oleke mu CBS ndowooza kye tusobola okumukolera ng'ekirabo tusigale nga tuwuliriza CBS lubeerera tugiwagire ne mu bya business byonna mu bintu byonna kyekyokka kye nsobola okubagamba n'okuwagira omuyimbi Munnayuganda nze bwogira omuyimbi naye oba towagidde misaaki kuba kya butonde byonna buli muntu tasobola kunyumirwa byange naye nze sifaayo kasita oba nga onyumiddwa ekya Munnayuganda yenna okitegedde waliwo olugundi zoyinza okuwuliriza n'omala okumala essaawa nnamba nga towudde ku luyimba lwa Munnayuganda naye ng'eri mu Uganda noga bannange ate bakikola batya oba n'osanga omuntu nga agamba nti nze oyo misaaki tanjokya naye n'akuba olwa Banaboy n'omugamba Banaboy yakwokezza ddi naye ku CBS tebiriwo ennyimba zaffe zivuga bulungi ziyita buyisi so nebaza n'okunkwatirako okwankwatiriddwako buli muntu eyatudde emabega w'omuzindaalo bwe nabadde nkola concert yange buli eyatudde emabega w'omuzindaalo gwa CBS yayogedde awatali kukubwa ku mukono ate nga sikisasulidde kakati ekintu ekyo bannange Mukama yekka yaba abampeera sobola kubasasula mwenna kuba sirina busobozi bwebasasula bwe mbasasula ate nsigalirawo. Mwenna kati bwe mbasasula ate nsigalirawo. Nebaza management yonna Mr. Katsozi mwami Abe Mukiibi ne management yonna nga sigambye ono kawenja bonna abaaliwo abagisookako n'abagiriko abagidesigninga n'abagiriko ku ssaawa eno Mukama abawangazi. Tweyanze ebigambo bya Misa Kisemakula oyo byayogedde nga yeebaza Beene njagala mbigobereze era mbifundikire n'ebya Mukama waffe Katikkiro Charles Peter Mayiga ng'ayogera ku CBS nga yeebaza Beene olw'ensonga eno. CBS FM.